and I'm Gemma. Like, come to love, I'm really fine. So, because some of my love, I'm coming out and I'm going to be joy. Elanga, the love, and this is style, so crazy. Na ezinyu mira abasajja. Omukazi ngenda kuwa style z'okwezi na eziwunza omusajja omusajja n'alaluka n'akuyita kafulu mu kisenge. Waliwo obuntu bwe tulina okubeera nga tukyusakyusaamu. Munno n'omuzina n'anyumirwa n'amala n'atuuka ku ntiko n'asigala ng'akwewuunya. Ngenda kuwa obukodyo obwewuunyisa omusajja bw'ojja okumukola anyumirwe asigale ng'akutenda butenzi ebintu bye batamukolangako byenjagala omukole. Kyekikuyisa fani wa kasuma nti bw'obeera nga olaba channel yange eno bingi by'obagenda okuyiga by'oba tomanyi okitegeera mukwano. So nsaba obeere nga osubscribinga oba nga olimpya in that whenever I upload something new mukwano oba tomissinga out oba tosubwa okitegeera bintu byambuliri bintu bya bisenge. Nkusabeere nga mukwano gwange osubscribinga ku YouTube channel yange oteko n'akade. Nkusaba following your Facebook at Maya Official. Nkusaba natural sweetie oberenga unfollowinga ku Instagram at Kasuma 69. Okay, mkwano kwangi. So ngenda kuweranga ambalaga nsoka. Kubanga bagamba ebintu bino bya kuyiyayiya mkwano. Omwami gwowo oberanga tomuyizayiza buntu bupya tajja kubeera naawe ekiseera kiwanvu. Naye buli lw'obeeranga gw'oli mukazi akyusakyusaamuko nga omwami oguwo omanyi okubeeranga omutereerezatereerezaamu ebintu bino eby'omu kisenge munno n'omutereerezaamu n'omukyusizakyusizaamuko ekiwato n'okinywera bulungi nnyo n'omulaga ebintu ebirungi omwami ajja kukwagala ajja kusiima. Ekitegeera mukwano ngenda kulaga akakodi akasooka akalalula omusajja omusajja nga ali mu kisenge n'abeera nga anyumirwa. Nfuna mukwano. Nkusaba bw'obeera nga omwami w'omwagala ng'era atukula mukwano tozinanga omukazi nga tozinanga omusajja nga tomunoonye ku mukira. Bambi munuune embolo, embolo oginuune, oginuune, oginuune. Bw'oba osobola teekako n'akabisi k'enjuki, bw'oteekako omubisi gw'enjuki n'otandika okuginuuna bw'ogiwaana mukwano embolo yo ng'ewuuma. Mpulira njagala ennyingire mukwano embolo y'endalula. Mpulira njesunga. Mpulira njagala enzine. Mpulira njagala nkuzina olwaleero olaluke owunge onyumirwe okwezina kunyume mukwano nkuvoomera. Kiki ky'osinga okwetaaga? Oyagala nkukole biki leero? Nina bupya bwokka okimanyi bebbi mukwano teekawo embolo kakkana tofaayo sigenda kulumya. Omwana omuganda ebyo byonna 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 nga weemoola agenda kunyumirwa agenda kuba yeesunga kubeera nga okola ki nga omuzina. Kaakati switi nga tonnaba kubeera nga oteeka omukira munda sooka oguwagaleko. Okitegeera tuleke tutandike sitayiro gwonna naye ng'ekisooka mukira gunooneko weguba gutukula gunooneko ekyokubiri oguwagale. Kati nga tonnakuwagala nga wentera bagamba mukwano nga tonnakubeera nga oguwagala osooka n'okwata omukira n'ogwesonseka munda. Bw'ogwesonseka nakugamba amagulu gakola ki ogagaziyanko n'ogutuuza munda omulundi guba ogwa. Oba osobola okutandika okubeera ng'okola ki nga weenyoolerako ku mukira gwo mumpola mpola. Ekyo bwe kiggwa gujyeeyo gwaleewo ku buliri bulungi ku mubiri gwe wagule bwati omusajja nga bakyavugaziye kati tandika okubeera ng'okola ki ng'ogusenya. Abakazi ffe tusenya busenya mbolo okitegeera mukwano. Kakati engeri embolo gyeba ng'eyingiddeko munda egenda kubeera nga eseerera ne mbana yojjukira ekola ki eseerera. Awo otandika okubeera nga omusajja ono otandika okubeera nga okola ki nga omusenya. Bw'oba osenya mukwano ojja bw'oti ojja mpola mpola bw'oti mumpola oyisa kungulu nti buli lw'okola ekintu ekyo omusajja akola ki omusajja aba ayima kiba kimunyumira.
bw'obeeranga omutobeza omuzinyeeko ako akokubeera ng'omusenya agenda kunyumirwa. Kati wenkugamba ka sitayiro kenyagala osooke omukola akalalula abasajja, olaba nti omusanyaza bulungi ayinye yenna awulira afa ayagala omukira, yongera okumulalula mulage ku bbina. Mulage ku bbina lyo ng'eno bw'okola ki bw'omwezina. Kati ono waba omusajja mukwano, njagala omutuuleko bw'oti. Mabega, okitegeera mukwano? Mabega, onfuna ddiya? Mabega, otandika okubeera ng'omusajja omuzina ng'omukubi akabina. Okitegeera mukwano? Omukubi akabina ng'ebbina welikankanamukko bw'omuzina. Onfuna mukwano? Kati njagala oyige kye bayita okunyola ekiwato obulungi. Kyenkoze obanye lwaki nkoze bwe ntyo? Nkulaga nti bw'oba ozina omusajja ozina n'oyambuka n'okkirira. Onfuna mukwano? Okkiridde oyambuse, okkiridde oyambuse. Ekitegeera mukwano? N'otandika n'okukolamu ekintu ng'ekyo. Okiraba ekyo? Abamu mumanyi okucwakinga naye temukikozesa mu kwezina. Onfuna? Osooka n'omuzina akasilo kenkulaza nti okkirira n'oyambuka n'okkirira kasilo. Then olaba nga ayimye nga lweri ebintu binyuma tandika okubeera ng'okolamu n'ekintu ng'ekyo. Okiraba? Ekintu ng'ekyo ng'embolo ekulimu, ekulimu munda, ng'eno bw'okola ekintu ng'ekyo omwana agenda kuyima nebbina aba asobola alikubeko. Onfuna? Kubanga oba omukoze ekintu kyakola ki kyayagala. Oyali ng'omuntu akingiramukko ebintu binyume, osobola n'okumuzina ng'ebbina olikankanya bukankanya bw'oti, ng'olikankanyisa ffujjo, olinyeenye namukko bw'oti nga tozina wabula ng'ogyeyo wabula ng'omulaga kabina. Okitegeera mukwano? Then osobola n'okukola ekintu ng'ekyo. Okiraba ekyo? Amagulu ogaawula n'ogazza. Okiraba ekyo? Omusajja kijja muyimisa. Omufuna mukwano? Subira muyiga. Mulina okuyiga. Okitegeera mukwano? Andi bw'oba osobola ng'olinamu kasitamina omukira, fuba okubeera nga toguyimukako wabula ogwetoleerako obwetoloozi bw'oti, n'okyusaka kasitayiro akalala. Akalala ke k'okubeera nga omwami w'ono oba omuzina omutunuulidde, omutunuleko mu maaso nga bw'omuzina. Okitegeera mukwano? Mulekeraawo okuzibiriza, mwezinire mu ttaala. Omufuna mukwano? Mwezinire mu ki? Mu ttaala. Kati bw'obeera nga omuzina nga omutunuulidde, kola ekintu ky'okola ki ky'okudda obuzzi wansi. Tapingaku katini ng'eno bw'okwata ku mabeere, bw'okwata ku mabeere bw'owetoloola oti, bw'owetoloola mpola, bw'owekwatakwatako, bw'onyumirwa, bw'obuzza eno, omuzineko ne bw'otyo, ng'oleeta buleesi mpola. Okitegedde? Oba oleeta buleesi ntya mpola mpola, kankikulage bweti. Ky omusajja waba wonono. Okiraba nti kiba kinyuma? Omusajja kimunyumira, osobola n'okumudda wano n'otandika okubeera ng'okolako ekintu ng'ekyo. Ekyo kiba kikola ki? Kimuyimisa, kiba kimukolera, aba ajja kunyumirwa. Bw'aba ali mu kabuzi gobeera ng'onyoola oti, mu mpola yiga okunyeenya ekiwato. Omusajja bw'obanga oli naye ng'ali mu kabuzi ekiwato kinyoole,
osobola n'okinyola mu mpola oba n'okinyola mu mashoni bwetyo omwana aba ajja kukola ki aba ajja kunyumira naye gwe ne weetekawo bwetuusibwa oti lwajja mutama otebabyagala subire muyiga kubanga nze ngomba wa bukodyo bwe mubukozesa good for you bwe mutabukozesa bajja babazinako omusajja ola engeri gye bamuzinamu n'amala ebbina eyo buli lwolikankanya oba naye likankanya kyekikulu tioba omuzinya ngaatunudde mabega lulaniko okubeera nga ebbina omukiro ogujja naye kola otandika okukankanya bukankanya ajja kunyumirwa okitegeera mukwano ekirala kwekubeera nga okola ekintu ng'ekyo ng'omusajja omuzina naye nga bw'okola mbuti oba noddako mu maaso n'emabega awo nga muli bukabuzi okitegeera mukwano biba bikola ki biba binyuma omwana aba ajja kunyumirwa omukira muyige okubeera nga mwetoloolera ku mukira andi nga weetoloolera ku mukira teweerabira kusikina teweerabira ki kusikina sitayiro endala gyenjagala okole yeyokubeera nga obeera mukonero omwana omuzina mulofiiti kugula obusimbi abasajja namwetera ba wa sitayiro naye n'abakazi bagikozesa omwana ng'alina ebbinali ng'akuzina bwati omukira bwogwetoloerako bwoti omusajja agenda kuyima kubanga ogenda kuba kyokola takirabangako okitegeera mukwano agenda kuba kyokola takirabangako osobola n'okukolamukko bwoti oyinza n'omuma emabega nga bwokola bwoti ebbina bulikola ki bwelikankana ofuna mukwano n'osobola okubeera nga omusajja omuzina ebintu ebirungi ebinyuma oba osobola okusitama notandika okubeera nga weekoona weekoonyi wansi bwoti weekoona weekoonyi ku mukira bwoti sobola n'okwewanirira bwoti onfuna weewanirira weewanirizi mpola agenda gaana omuwala ono yakulirawa nga ebintu byonna okola ki obirina onfuna mukwano subira mwina kye muyizeemu bwembeera nga muyize bwembeera nga mubuzeemu era mukomentinge mwaya ekisenga tukolereyo akalala twongere busitayiro obulala ndaba mbongera bu vidiyo mba nabwo okitegeera mukwano ate obukodyo mukimanyi busooka wange kakati nja kubeera nga mbalaba mukanabakaddako sibamusanye emikira gy'abaami omwami muzineko ng'omukulu yakabina okakankanya oti ajja kunyumirwa omuzine nga bwosikina ebirumya abayaayi ajja kunyumirwa okitegeera nkwana oba mwina kyemwizeemu nsiima era nga mbasaba n'obwombefu obungi baswiiti abapya mwenna musubscribing ku kasuma youtube channel mufollowinga ku facebook atmaya official instagram kasuma 69 mbaagala nnyo era nga nja kubambala mukana bakaddako obeera bulungi bantu bange mweraba.